Je suis un peu plus de temps. Enkuba egamazeo amakubo mafunyo so tusaba government etuyambe etudukire makubo gano okusinzira embeera mwegali tetusasobola kutambuza bintu byaffe tetusasobola kutambula
entambula mbi no pikipiki olaba bakusindika businsi otuka wantu wano ogama nogama nti banange fe government ye government atwerabira abantu bebuvuma olino ligenda kudwalira tuina makubo kilometers 200 kilometers as a district ne wano waliwo ka stretch ka kilometer nga bilizo kandoza obe mukyenkana akantu kano kabadde kabi kubanga butwali tu designing ekubo lino abatuuze baagaana okuyisa waggulu mbibanja byabwe ekubo ne tuyisa ekubo lino okumpi n'ennyanja kati kumujjuzo guno omuyitirivu ogubaddewo ikwali ne wano wakoseddwa ng'era ebitundu ebirala bwe bikoseddwa mu ggwanga n'olwekyo tusazeewo tulatandika okubanga ekkubo eri waggulu gye lyayiriyita aye n'abatuuze bakikkiriza tugenda kubanga tuyisa ekkubo lino wagguluko mu kyalo okusinga okuliyisa ano mu lusaalu okumpi n'ennyanja mutwala okwidawa eno muidwaliro otambula odoka maadi opisa soka kutawansi ma otambula kadoka maadi mekaira kuteku emberi eri engira bive tuzengire tutwala muidwaliro kuva waifa kubalaza kwa sobola kola kitu mutwale ku munda mukulu matu zile dwaliro ku kubita twagenda kwali ndino lyonka tuli mutu akati tutibuzira tipo eyo be engira ambi mujye mujye tubone engira yo mujyamo era tujire Gongo Juma Depitara DC Vuma Tuba Deka Buoya Tulambula Dwaliro Lyaffe Tusanga Enguudo Sinnungi Zituka Kufasilite Njagala Nnyo Okutegeeza Abakulembeze Ba Disitulikiti Nti Batunudde Mu Nguudo Ezisinga Obungi Naddala Ezo Ezigenda Kufasilitiza Ez'Amalwaliro Gaffe N'Amasomero nezikolebwa kuba tusanze oluguudo nga luli mu mbeera mbi ate nga bagombolola na disitulikiti ze ndowooza bawe priority ebitundu ebimu kati ng'ekyo ekyebuwoya dwaliro balizimbye bulungi abalwadde tebalinawo bayita olwekyo nvuddeyo nga mbagambye nti abasawo abatuuze baprovidin ekitundu mwe banaateeka ekkubo era ne disitulikiti pulezidenti yabawa ebyuma tewali kyetwekwasa nsaba nze nga RDC chief monitor wa district nti oluguudo olwo lukolebwe mwangu.